Yes, ku PROJOURN Media tukwebaza gwe najo sinzira okubanga ate mwatu kumukutu kwoli ne tugamba nti webali kubanga ate o subscribinga n'onyigana akade okusobola okubanga ate updates zonna ozifuna bulungi nnyo. Essaawa zino Dubai, Qatar, Saudi Arabia, Jordan, Oman, Bahrain tubagamba yonna gye musinzira Turkey tubebaza okubanga ate kumukutu kwe muli. Essaawa zino tuba tuyingiddewo na mawulire agetolola eggwanga erya Uganda. Atenga mugano ate omuwala chadachi amanyiddwa nga Tracy Bobi Holik omukyalo no fena tujukira yawambibwa emabega kawo era bamuwamba ate mwatu kigambibwa kuba nti bajira mu drone ne bamuyola yola aba CMI ne bamutwala bubi nnyo omukyalo no fena tujukira ekyamuwambisa kigambibwa kuba nti yavayo ku TikTok anabanga ajaganya okufa kwa jeno Elly Tumwine era mu mbeera eyo yabanyiza abakulu ba CMI kwe kutandika ekikwekweto ekyo munonya era mbagirawo omukyalo ono ne bamukwata ne bamufunza era mu kumufunza essaawa zino omukyalo ono kigambibwa kuba nti bamutwala ateteri amanyi gyali abamu bagamba ali muto kya Chambers era abamu bavayo ne bagamba nti omusayi gumuyita buli wamu olw'embeera gye bamutulugunyamu era mukulu Bobi wa nchadachi avudeyo na gama nti ayita international community yona oba international criminal justice eveyo kunsonga yomukulu jeno Museveni na bantube oba bayite ba criminal gang yapewa yo kubanga batulugunya bana Uganda no kubanga ate bawamba bana Uganda no kubanga ate barepinga abantu abenja ulo baba political opponents mu Uganda na gamba omukyalo ono amanyiddwa nga nalubo wa Teddy oba muyite Tracy Bobi Holik essaawa zino teri na amanyi gyali famire ye yageza kumunonya teri amanyi kituufu wa gyali yawambibwa abantu abatategerekeka bebagamba nti bajira mu drone oba ate bali ba CMI so bagezaako okubanga ate bamunonya ne Bobi Wine agezaako okwasaganya aba international criminal justice munsi yonna babeko kyebakola ku nsonga zino ezokubanga ate waliwo ekiwamba abantu n'okubanga ate batulugunya n'okurepinga abakyala mu ggwanga erya Uganda tujja kuba tukuwa updates zonna ezinaba zivudde side yeyo likinga commentinga mwatu ateera o subscribinga.